Yes, tukwaniriza ku program ya feno ekisikirize ate ne mwana mlenzi Roland nga nzize ne munange wano asamike. Yes, kakati mu program eno tuba twogera ku bintu ebyenjawulo ate ebyo ebikoze amawulire kwegamba kibeera kisikirize ekikugirayo ebintu ebyenjawulo samike. Ekiriwo ndi wano oyogeza amaanyi mangi. Nalidde mwabafunye mu kintu kino. tetunaba era kati govayo n'ogamba gavumenti mbi oba osaana migo. Gavumenti eyawa eya ghetto batamye. Anyway, program ene ekusibwamu ssente bannaffe aba Media Shed Uganda basangibwa ku Balintuma Road kati bakola ebintu ebyenjawulo basomesa abaana bakozesa internship. Samiko olinayo abaana gye bali naye omanyi bagenda baterawo embeera tulina etusooka okuyisa abaana babeeko we batuuka nga bategedde. Omanyi ze sikiriziganya na education system eri mu Uganda ekyo nakigamba. Kizibu ki ekigiriko? Abazungu batulekerawo system eriwo okutukwebeza. Omugenzi radio yagamba mukama amwe ekimula ekyemirembe yagamba tumala emyaka 16 ugateko neja campus gy'emyaka emeka tugeze 3 19 oba 2 wala basome 5 wala basome 4 waliyo n'abasoma 8 naye mbu we tumala okusoma essomero lituyigiriza kuyiga kusoma egyo emyaka gyonna tugimala mu kuyiga kusoma we tujja mu nsi eno yennyini ne tuyaka tutandika okusoma ate kati lulimu bamukola tuyiga kusoma kati ne mulioka mujane mutandika okusoma kati olonga musoma kibitabo muzungu from day one ye abali mu kusoma fe tuyiga kusoma kati linda kubo fulumensi no soma ki chobola omwana afuluma agenda tuuka mu nsi nga mutufu bye bamusomesa mu kirasi ne bya applyingira mu nsi. Kati abasoma ki? Abantu basoma bitabo. Abalala ne basoma kwegamba bunovo kati wano basoma ki? System eyo tegekera kuyiga kusoma eventually nga tuze mu nsi yennyini. Mu nsi yennyini tutandika kusoma. Kakati z'abaana abange gye bali sibeegaana gye bali bakyali bato batyayiga kusoma neera we bagira we bati nga mbatirawo Media Shed bayiga ebintu mu bufunze obuto kati mu lulimi oluli baluyita batya lemani olw'omuntu wa wansi kwegamba system ebategekera naye tebateekateeka. Kati system eri mu kutegeka abaana bange kuyiga kusoma bibanayiga mu Media Shed nga bakuze naye tebateeseteese kubiyiga. Ebyo bibyo Oluganda luganye bibyo. Anyway, basangibwa wali ku Balintuma Road emengo era abo boyagala okutwalayo omwana okuyiga ebintu ebyenjawulo kwegamba bakola n'obulango emikolo n'embaga ne bakubira ekifaananyi nga kiri kalaso ate ebintu babirina kamera byonna n'ebigenderako omwana n'avaawo nga buli kimu kwegamba ali talatibu alaali. Mu programu eno tugenda kwogera ku bintu ebyenjawulo. Waliwo Chameleone yakoze press conference. Omanyi bagamba Kalanji oyagala okunkubya lindako nafuna kagundire wakafuna kalira twateka ku status onchankala nnyo ozajja bagamba Chameleone yellow blue red kali ke bakola akajjayo meaning ya Chameleone. In fact ngabola ka Chameleone bekasanga ensolo wati ne kasiko olulimi ne kajibaka bakakoze nga kajirira ddala we katyo. Okay, obadde obuuza ki Chameleone? Joseph Mayanja Chameleone yakoze press conference eggulo nannyonnyola abantu so kombulire DP ye people power oba no DP ekisooka mu confusing ekintu kimu abantu ba bulijjo simanyi abantu abantu ba bulijjo ko ina byombuuza nga nawe muntu wa wansi oli muntu wa wansi si wa bulijjo kale people power kisinde tukanya mbuyaga eri awo kisinde era nga akikulira abaago omuyinza oyita president waakyo ye Honorable Kyagulanyi ye Musa
ow'ekisinde ekyo DP kibiina kya byabufuzi kikulemberwa Norbert Mao. Yes. Chameleon, Palaso, Wizzo, maama we. Omanyi situation eno eyagala okufaanana ne Fresh Kid, Fresh Daddy, Fresh Mami. Tontwale eyo ne program y'amaanyi nnyo okudiscussing Fresh Daddy. Kakati Chameleon mu confusinga. Omanyi there are two people. There is Chameleon, there is Joseph Mayanja. Chameleon yabagambye eggulo yagenda ensonga nnyingi n'agamba ye yeewulira amaanyi mangi. Naga ate mumukwate bulungi kubanga wa muwendo. Bwe bamukwata obubi kyekituukawo. Yagaba bamukwata bubi oba bulungi nga muganya omukwata obulungi ne mukwata bubi ye talina gy'agenda ajja kutambula nammwe. Olowooza tatiisa. N'agamba omanyi waliwo omubaka w'emukono yani Nambooze bakireke yabayo n'amugamba mbu okakasa oba okugjawo abantu gye balowooza oba bamu bagamba mbega akubeyo oluyimba nga walaba munne Bobi Wine wakola naye nga munnange with all due respect amazima go gali nti Kamili ennyimba azirina nzijukira bulungi wano era mu kwogera kwa Nambooze Honorable yagamba nti Bobi Wine kyabanguyira okumwesiga lwa nsonga ennyimba ze zikiraga. Yes. Katono bali awo. Ennyimba bbiri moto lulo. Moto lulo sebo. Lwa Kamili. Luyimba kuki? Ndoza tojafuna omuvunuzi. Hizo nyimba teziyimba ku Uganda. Wale moto n'endala nyingi omusajja ze yali ayimbye zikwata ku bulamu bwa bulijjo obw'omuntu wa wansi. Tuwagire buwagizi. Naye nga yabagambye ali n'omuntu anyigirizibwa era n'agamba yetabeeranko mu NRM. Yagenda mu NRM kukola ssente ng'abalala abagendayo ne bakuba zi t-shirt abafumba emmere koolo. N'agamba naye ye taata we bajjajja be baani bonna ba DP era taliva mu DP paka ng'afudde. Yes. Neka mpiseo kano ntuminako kyali wange Seeba. Seeba ali awo ku Youth TV. Kojja. Yes, ali ku Youth TV akikwasa gasimani. Namulabye nga asaza akaviiri. Youth TV kyeta mukola. Then waliwo mukwano gwe bamuyita Katongole. Alina Nameless Media. Walai. Yes. Ojja kusasula ez'obulango. Ate tontiisa. Ojja kusasula ez'obulango. Oyagala kulunga byawana. Kale. Kakati naye twawulidde nga Joseph Mayanja ku nsonga yennyini Joseph Mayanja nga atandika press conference yasabye Saala. Yagambye ayogedde ne mukulu we oba mutowe oba mukulu we oba mutowe yayogedde kale ne munne ne bakkaanya mbu aba atandika press conference atandike n'oluyimba. Bwe bakaanyiza bayimbye oluyimba tuluyimbe naawe nedda. Ne baluyita tuliyambale eddoboozi lyange teriyimba. Musajja mutiitiizi. Eddoboozi lyange teriyimba. Ne baluyimbye era naga abakkaanyiza okukolaganira ewamu. Era nga we yabagamba lulimbu yali redde okuwagira omusajja wammwe gwe mwagala okuleeta as long as opposition bless. Omusajja bamuyita Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu owa Kyaddondo East. Ajja muwagira mu limbeera ebyo. Naye tewerabiranga programu eno eteekebwamu ssente aba Media Shed Uganda kwegamba basangibwa kubali ntuma emengo era ayagala bakwasaganya 07897778 ng'obatuukirira nga bakunnyonnyola ebbeeyi yanse ku buseko bintu si bya buseere. Kakati nga tumaze okuyisaawo ako Samike. Yes sir. Nga tuzze ku mulamwa waliwo sitoole yo nga teggwa mu mawulire kwegamba emazeeko ebbanga n'ebbanga buli wodda eno sitoole bagyogerako. Omukulu tabaga byendowooza olowooza ki? Naye tugenda okukola twatandika sheeno olumu ngambanga tuba tugenda okwogerako ate kaakati oyagala kudduka ku syo so akudduka obitidde omukulu era
omuntu w'abangi yes kwegamba omusumba eyakamala wano okukondeminga bayibuli emu n'agamba nti yo erina obuzibu tegendera ku bino n'agaana abantu okukola ki olandi mukwata bubi aba era ono omusumba omusajja wabayoyo gwentegedde yagamba Bible ezimu tezikyali nzijuvu essuula ezimu tezikola ki tezirimu era ye n'agamba buli Bible etaba eri nga tejjudde eba tekyali Bible yes ate ezo nnyingi ennaku zino kati yali mufu tebazisoma yali mufu kitegeeza tebazisoma ebintu bya bitundu anyway omusumba eyagaana endiga ze okulaba TV ezimu awo ebyo sibimanyi TV ezimu taziraba omusumba Aloysius Bugingo yes waliwo ensonga z'ennaku zino ezibadde mawulire ezitavaamu omukyala ayagala okwawukana na mukyala omukyala atakkiriza omusajja yayingizaawo ekimyula ayagala kiyingiza maka omukazi alemeddeku yakibanjalulidde ekimyula kisiiba naye ku kooti okusiiba n'omuntu ulira Roland kankubulire kye yagamba muzize ekibuuzo yakibanjulidde mu maaso g'endiga ze zonna in fact yazisaba zimusondereko ne ssente okuwasa ekimyula ky'omwana omupya n'abalagaalibwa yabalaga oyo gwe mutambuza mawulire ate sirina gwe naatambuza nze katani gogamba gwasiba ekimyula ky'omwana mwana ki gwagenda okukuba kwono gwe wamulabyeko ensonga ziri zitya ekisooka byengenda okwogera ndowooza yange endowooza yange ogikulembeza nnyo ndowooza yange oli nage mu kusooka oli agenda neerabira oyo alina endowooza omanyi Mukama yakola ekintu kimu obuyinza bwe yasinga okutuwa yatuwa okusigaza amaanyi okola choices zaffe so byengenda okwogera ndowooza yange ndowoozayo however mala bikolako research ekitegeeza bya bituufu kakati oyo awakana endowooza ye bantu awakanye endowooza yange saagala ajuwinge bw'ajuwinze abe n'ensonga ebbanga oliwanise njogera bwogezi ekyoka simanyi lwaki family issues z'omusajja zirumya abantu omutwe ekyo kimu kuba ndowooza tezandirumiza abantu mitwe ate lwaki kubanga zize ebimu byayogera birumya abantu omutwe tetwaliyo nga beekwana tetwaliyo nga bateesa okukola kyaki tetwaliyo nga pasita alabikirwa lwaki babitukuba olidde ekyo kimu ekyokubiri pasita Bugingo kituufu yateekayo divorce ayagala kwawukana naki na mukyala we gwamaze naye emyaka ameka 29 yes okwawukana si y'ensonga ensonga ziva ku bintu ebyo pasita Bugingo byagenda ayogera ku mukyala we biki ntandikiraawo byogere ntandikiraawo ekisooka pasita Bugingo yayogeredde mukyala we nga bwabadde mu bbanga lyonna lyamaze naye ate tebabadde nawe ebbanga lyonna eryemyaka mu bbanga lyamaze naye kwegamba ery'emyaka 29 Bugingo yava ewaabo oba ewuwe emyaka 3 emabega yes emyaka 3 giri kweja 29 oba gyo tegiriiko kweja 29 mu myaka gyamaze naye teyeebakangako naye emirundi gisukka 10 giwera 10 elowooza ekyo si kiwanvu nnyo okwegamba okukikuba mu bantu ekisooka byeyayogedde byo byali byabwe yali talina byogera ku sayidi emu small extent yes yali talina byogera naye embeera ey'amawulire n'omukyala Teddy yamusindikiriza byogera ntegerekeka embeera yayise njagala otegere bulungi Roland mbeera ki kankaddemu tontegedde engeri gy'ontunuulidde bye yayogedde amazima go gali nti birina kuba bya mu kisenge ekisenge ekisenge kyabadde tekikyaliwe era
Abaganda bagamba ayogere omusajja ayogere eby'omukisenge baki kisajjasajja siwe mugamba siwe mugamba kakati naye nenkugamba sisuubiramu naye yaddaagala obyogera naye embeera eteekebwawo omukyala owulira yamusindikiriza obyogera simawe bayabirowoozezaaho ng'agenda obyogera naye yamusindikiriza embeera omukyala gy'ateekawo yamusindikiriza aye nekijja abantu ne batategeera perception gye yayogereddemu bintu ebyo kakati teyagenderedde kulumya mukazi yagenderedde kulumya ani 2 teyagenderedde kulumya bakyala 3 teyagenderedde kutyoboola muntu yenna owulira kiki ekyo kuba oli omukyala yagenda ayogera nga wagumye n'omusajja emyaka 29 9 okuguma lola nti kubeera sayidi emu okitegeera akulaga mbu yes agumye omukyala Teddy naye nange nakola ki nange naguma wabagamba mbu yagumye yekka agumidde ebyange lwaki tabanyumiza ate nze wenaguma emyaka 10 wenaguma emyaka 6 saamulaba saakulaba nga oguma anti kati kyembuuza ekyo tewali oteekeddwa okukola ate omukyala yesi kyeyali ateekeddwa okukola era naye yakikola kati lwaki yagenda mu mawulire kakyogereko kayina ono ayogedde tugambe naye nti yaguma mwamukutte bukwasi bubi ebintu ebimu ne mubuukira nnyo ebyo mulimu ebintu ebimu byotalina kwogera yayogedde kyekikyamu mirundi gyonna gye mmaze ne mukyala wange sebakangona emirundi giwera 10 dda yabuuzizza kati kankikubuuze Rola naawe onziremu mu butuufu kibuuzo kinaasoboka kankikubuuze omaze n'omukazi emyaka 10 muli bafumbo naye teweegattangako naye mirundi gisukka 5 obuba bufumbo kiki ekikola obufumbo kati kambabuulire nve ebitu by'okwebuzaabuza omanyi twebuzaabuza nnyo okitegeera kambabuulire abali abeebuzaabuza busimanya biki empagi esookebwako mu bufumbo sex yes ziri empagi mmeka ebino bye bagattako simanya olina okubanga ozimba bbaawo olina okubanga toli kisassalala otegeera simanya you think about tomorrow not today simanya oyogera ku musajja simanya okubanga omuyambako ne mukola ne mugaggawala let me tell you ekikulu byonna ebyogenda bikola naye omusajja oba tomuwa kigambo ekyo amaka gasookera mu kisenge thank you kakati ebimuddawo ne mugirambu yayogedde bwi talina kyayogedde ekisooka omukazi yabyeyogerera dda waliwo alimu asabira ku Kanani nga tamanyi omukazi biri bye yayogera bino teyabyogera nti teyebaka na musajja mirundi wera ate kakati omukazi ow'ekikulukutu nga we yakyogedde emyaka 10 osobola okwegatta naye anti kakati yeye ensonga lwaki tebeegatta ensonga weeri why is that understandable ate omukaaga gyeyayogedde lwaki mukwata kino ekyekikulukutu omukaaga gyayogedde olwokuba yali amaze okulokoka oli n'anyiga n'agaana okuddamu omukwombya myaka 6 ngekyo temukyogera Bujingo simusumba musumba awe sala ya Katonda wekolera musabe Katonda mugumye obufumbo bwammwe ekigenda okutta abantu naddala bannayuganda till death do you part kweyisanga abatuuse mu ggulu ate kibabagamba ebya Kayisaali biriwe ebya Kayisaali zira ebya Kayisaali biweebwe Kayisaali n'ebya Katonda biweebwe Katonda Katonda yatuwa omwoyo gutuula mu ki mu muntu mubiri kitegeeza omubiri guno yaguwa ebyetaago kiza ntonava ku nsi oyagala toyagala omubiri olina okuguwa bye gwagala bwemba si biguwadde tolinago olumiza ontegedde Katonda yalina right kale muve kugira emyaka 10 kale yayogedde bubi kale mukooneko kugina omukaaga ngasulira ajogera Bujingo yali akoze ensobi ki okulokoka no Bujingo musumba kakati abasimba bano babira ne counseling session ba counseling antwali tadde tusobira ti Bujingo ekintu kino yakikutte mbukakamu I know sokolinde Bujingo ulira sageno yatandikirawa omukazi
yayogera ebintu ebyo just olwa Miya Akatambi Bugingo byabuulira owulira Bugingo ne bamuvuma muwala we n'amuvuma omukazi n'agenda ku poliisi mbwafuna bukuumi oba ontegeera omusajja ng'asirise Bugingo talina nsobi gye yakoze abamufunye obubi be bakikoze batyo okukifuula ekyamaanyi ennyo bamufunye bubi naye yavuddeyo ne yeetonda okwetonda bakuganye kati naye ndaba abasirusiru tobaita basiru nalabe bano abasiru mbu bagenda kukwata Pamba musimanya ne ssente musimanya omanye abantu baagala nnyo publicity kyola nakugambye kakati bano abakyala banoonya publicity tomanyi bulumi Bugingo bwe yayitamu myaka 10 it's not about Pamba ekya Pamba kati gwovayo n'obwongo bw'obunafu naye bano bani simaya Fifi da Queen simaya bano bani abakyala yayimba eddono n'alemwa yagwa ani yani sebo Gombya ye president w'abayimbi wuliriza tosobola kuvaayo n'ogamba owulira kiringa okuvaayo n'ogamba mbu omuzaddewo ofunye ssente yakukuza akusomeseza mu mbeera yonna ofunye ssente olw'okuba akuswaza n'omugamba maama oba taata yogera ssente zoyagala nkusasula onneesonyiwe kati basiru no ensonga eyekalakasisizza bano si kuba nti Pastor Bugingo yayogedde byayogedde naye bo bagamba yabyogedde mu ngeri ya kuvvoola mukyala we naye nga we yayogera kati engeri gye yabyogeddemu mu ngeri y'okuvvoola ye yali baleetedde okugamba nti yavudde abakyala bonna abasigadde byayogedde bipya oli yabyogera obuwiki yabiwanga bujulizi in fact ne Pastor Bugingo yagambye bw'aligenda n'atandikawo kyakye ye nayerabira obujulizi obwo ajja kuba akoze ensobi naye Pastor Bugingo yabadde akola ebintu bibiri kubalaga mbu yalumwa n'okwebaza Katonda ngeri Pastor Yiga gye yakyogeddemu yekudaala biggest question yandibadde mu public yandibadde nti olaba omusajja mu myaka 10 yalekawo omukazi lwaki amulekawo ng'omukazi yawona emyaka 5 lwaki amulekawo kati? That would have been the question. Mwe bannamawulire gye mwandinoonyeza si kubuukira kiri abannamawulire ba Salt TV bakuba bannamawulire bannaabwe bawuliriza Pastor Bugingo tebaagala bannamawulire bannaabwe babikwate anti mukwata bifu ate tukwata mawulire sige gali mawulire mukwata bifu kyola Samike wajja nga ayambadde bulungi togenda mwogerako bannamawulire basaana bakwe bannamawulire bannaabwe tojja mwogerako naye senga Saamu ajjanga enkeera ayambadde ambi ng'atudde wali akasumali bane kamufumita empale emabega neeyulika nga tamanyi oyinza n'okukuba akafaananyi n'oteeka ku WhatsApp. So obwongo bwa bannayuganda buli butyo twayonooneka. Ani yatwonoona? Simanyi. Bwe tutyo bwe tuzaalibwa waliwo ekyetaagibwa okukolebwa okwonooneka kuveewo. Sitole mukuba negativity zokka. Size zitunda. Kati Bugingo yabagasseeko n'ezisoopu ze mulaba ziraga bwenzi. So bingi naye nze nga Bugingo ndi ku side ya Bugingo. Samike oli mulokole? Yes. Osabira wa? Nsabira ku church. Yani musumba ani? Omusumba wange bamuyita Bahimbisomwe Felix. Tosabira wa Bugingo. Omusumba wo akkiriziganya ne Bugingo kye yakoze. Kubanga tulabya bannaddiini ab'enjawulo abavuddeyo. Ekya Bugingo kyenkugambye ebya Kayisaali n'ebya Katonda ki? Bugingo teyayogedde bintu ebyo mu perspective ya Bible. Owuliriza yakyogedde mu buntu ng'akanyabbaga abannange mugamba ndi mubi naye ne gino emyaka naliwo lwaki omukyala tabagamba? There might be something ffe kye tutamanyi ekyaleeta ebintu bino nga n'omukyala akimanyi. Gwe just imagine nze Bugingo musajja nze emyaka 10 sigigenda. Omukyala bw'afuna obuzibu odduka misinde.
Zenkubulira. Ampuliriza story eno ya bujingo mpanvu. Ipanvu ddala in fact singa bakujekennenya kugimalayo tuyinza ogituuka budde buyinza otuyitako ne tugenda mu biseera by'ebintu ebirala naye nga program eno egendanga kubeera ku YouTube bw'oba ogyagala ogisakinga program you fetch it. Gana ekigambo kyannema okwogera ekigambo kyannema okwogera nze Fetch it. kyannema bwe nkyogera nnyinza okukola akakodyo ka Fresh Daddy. Anyway, program kambisewo ne kano kato kayiseewo buli ayagala music wa Uganda ng'ovunaana katisi kye yakoze tolina magezi. Tubadde tetuli wakwogera ku katisi akoko kakezi buli avunaana ate nekirala Khalifa Aganaga amazima gali nti naye akimanyi kyapushinga katisi tebwabadde busungu katisi ayogera nga bujingo wayogera nga alumwa ne katisi ayogera alumwa naye buno tebwabadde busungu music tosobola kuleeta bintu ebyo naawe ate nabo omusajja omukulu naye ali awaloza bamuwagira nze ndowooza twogera ndowooza akwatibwa obujja nze ndowooza akwatibwa mwana w'obujja katisi munyiivu lwa Khalifa engeri gye yeyisizaamu eri badijje kye kyamuleetedde okugoba omuyimbi we n'ekiyimba kyennyini kubanga agenda okuba katisi Aganaga agenda okukola ebyo byakoze Friday before baali bamaze okugoba ekyo ekiyimba era naawe looli kikuteekako wano ku YouTube channel sidda ate kati bw'otodda otiisatiisa sitiisatiisa nze nkubuulira temwonoona bintu bino. Ampuliriza story tubadde tugenda kugyogerako era in fact tugikomyawo. Program erwaninga ku YouTube channel eyitibwa Ekisiikirize yateekebwa mu ssente bannaffe aba Media Shed Uganda. Samike sibula abatuwuliriza nja kusembyayo nga ngamba kasana ka statement katono akagamba buli omu yezuule omala okwezuula kikyosobola kikyoyagala okuba omanyi biri ebintu biroyinza okuba olina kyoyagala okuba naye nga tokisobola so wezuule omanye ffenna tuneezuula netukola byetulina okukola Uganda egenda kunyuma. Mbaagala nnyo nsigadde nze Samike byenjogedde byonna byange agezaako owakana njagala owakane ne point saagala nnyo okuwakana n'abakisiru. Toyagala kuwakana nandowooza nedda saala kuwakana n'abantu abawaleekaana obuleekaanyi njagala orizoninge nange so naye mbaagala nnyo programu ziwulirize nga tugaba tuteekayo ndoza buli week. Yes, tugenda batuteekayo buli week. Tujja batubeera nga twogera ku nsonga ez'enjawulo okuwabulwa tukuwelkaminga naye okutyoboola tujja kukuba era tujja kukuba tulina poliisi nze kati ngenze nange Roland wano mbaawo nga nkubiriza programu eno nga kwegamba nkuweereza ebintu ebyenjawulo nga njimuwayawayamu ne munnange oyo yakavaako Samike kati naye nga tugenda kuba bw'oba olina eggulu eryoyagala okututegeeza okuba ku noti 0705367213 n'obeera nga olituweereza ate ne tulaba bwe tulyogerako naye bw'oba oyagala era n'okukyala wano okubaako kyonnyonnyolako era neera okubako ennamba eri ku WhatsApp ate era n'ogikubako n'osinika ka message. Musule bulungi musibe bulungi mbaagaliza wiiki ennungi mweraba.